Abantu bangi nnyo baagadde okumanya n'okutegeera biki ebiri mu ggwanga eri Amerika oluvannyuma lw'omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine okuubayo olw'obu lw'ekigere. Ate ng'era eno yennyini gye yayimiridde n'alangirira mu butongole nti 2026 bw'atuuka nga mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa tannaggibwako wakubeera nga adda mu butereevu okumuyimiriramu abeerenga batunka mu kalulu akaabonna. Ku mulundi guno ebyo tetubijiridde wabula tujiridde amawulire nate genjagala okubeera nga nkuwa okuva mu International Criminal Court obeerenga ogoota buliro. Njagala okubeera nga neeyongera okubagamba nti gye buvuddeko mujjukira bulungi nnyo nti bannamateeka ba Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu ggwanga eri Amerika abakulembeddwamu Robert Amsterdam ne munnamateeka amanyikiddwa nga Bruce Afran bagattibwako oba beegattibwako ekitongole ekya Human Rights Watch era mu kibuga New York ne babeera nga beeyongera okugatta empapula ne bwino alumika gavumenti ya kuno. Ekitongole ekya Human Rights Watch nabagamba nti kyavaayo oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo ku bantu abaakwatibwa olw'okuvaayo kulaga obutali bumativu ku nteekateeka ya ECOP eyali mu ggwanga erya Uganda. Wetwogerera wiki gye tufundikidde nga tetunaba kubeera nga tumalako omwaka 2023 tubadde era tukyeyongera okutunka ne mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa okumukunganyako bwino n'obutambi mu bifaananyi n'ebirala ebijulira nti ebikolobero byonna ebikolebwa mu ggwanga Uganda omwami ono yabibadde emabega. Olwaleero we twogerera ebintu bitambula bulungi era byeyongedde ottambulira ddala malidaadi kuba n'omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine ku mawulire g'enfuna ayina ebifaananyi n'obutambi ebirala ebyatwalibbwa eri bannamateeka okweyongera okugatta ku ebyo ebyali byatwalibwayo. Kati we twogerera obutambi n'ebifaananyi bitotolinga up to 425 ogattako ebyatwalibbwa omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine ku mulundi guno nga mwe mulimu obutambi obulumika gavumenti mu parliament n'okwemulugunya okw'enjawulo okuva mu bafamire oba ab'enganda ab'abantu ababadde bajjanga bakwatibwa ebitongole ebyokwerinda olw'abamu nga tebaddangamu yadde n'okubeera nga bakubwako eky'omulubaale. Nabagamba olwanga 18-19 November omwaka gwa 2022 lwe lumu ku nnaku kwe tuyimirira olwaleero era nga ne mu kiwandiiko ekyawandiikibwa omukulu Anthony J. Blinken mujjukira bulungi nnyo nti yaluteekamu n'agamba nti according to what happened on the 18th and 19th of November 2020 in Uganda, the government should be accountable. The people involved have to be arrested and have to give an account for everything that happened. Ebyo nno byemu ku bintu ebyatwalibwa mu International Criminal Court. Emirundi mingi nnyo mbagamba nnyo nti International Criminal Court ebintu byayo ebitwala mpola. Gwe ky'oba olina okweyongera okukola kwe kukuŋŋaanya obujulizi obuwerera ddala obeere nga obufowaadingayo ku oyo omuntu gw'oba wawaabira. Kye tuliko olwaleero ffe nga bannankyukakyuka eky'okulaba nti tufowaadinga obutambi n'ebifaananyi ebiraga abaana abakubiddwa. Mujjukira omwana eyavaayo ku kitebe kya National Unity Platform gye buvuddeko ng'agamba nti ab'ebitongole ebyokwerinda baamukolako ebyambyone mu bitundu by'e Kalangala. Kyannaku nnyo nti omwana oyo ennaku ntono nnyo emabega kigambibwa okuwera nti yakwatibwa. Nina audio eyampeereddwa ng'eraga obukakafu ku kukwatibwa kw'omwana oyo eyalabikirako ku kitebe wali eri e Kavule Makerere ng'ayatula era ng'ayogera n'amannya gaabo abaali emabegaawo okumukolako ebyambyone. Ate ng'etteeka lye erimu olwaleero lye baabaga lye bali mu kuyitamu okulaba nti bakkakkanya Bobi Wine era mwalabye n'engeri gye yali anukuddemu bwe yabadde ku terefayina emu mu kibuga New York mu Amerika. Bafuba okumutega akanyeebwako balabe ng'agwa mu ntata naye Mukama mulungi nti omuntu Katonda gwe yatuwa oba gwe yatuwa mutegeevu nnyo nti ebintu abitaputa mangu era nanoonya engeri gy'abidaivatinga okubivaamu kubanga bafubye okutujwetekako ekyo. Nalabyeko n'akatambi era gye buvuddeko nga kali mu bitundu bya Hoima
Erebi abaddeyo mwabira byenga omukulu member wa parliament omu avuddeyo ngalaganga fe okuga obabo biwaino ogende Bulaya bwaba agenda okubera nga promoting ebisiyaga mu ggwanga lya Uganda. Obutambi ngobo tebugenda kugwa kulabwa naye bwe tubagamba mangu mubate mugenda kubera nga muva ku mulamwa. Therefore baganda bange eddimu eddene lye mubadde mukola eryogenda mu International Criminal Court njagala okubagamba nti terifa toge amaanyi gammwe geeyongera okulabikira mu bintu eby'enjawulo. Buli omu bw'akola omulimu gwe buli gye tweyongera okutwitinga ne tulumba ebitebe eby'enjawulo good enough katwegatuddwako ebitongole ebirala omuli Human Rights Watch, ekitongole ekyo kirimu bannamateeka bangi nnyo n'abakukunavu bangi nnyo ebitagambika naddala okuva mu mawanga ag'enjawulo. Mawanga nga 10 malambirira mulimu branch ekitongole ekyo ekya Human Rights Watch. Therefore ekibanga kyavaayo ne kitwegattako ate ng'olwaleero Bobi Wine ali mu ggwanga lya America kitukolera ddala bulungi okulaba nti yatuteeyo bwino omulala mu butambi n'ebifaananyi era alumika mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa. Nkiwa we tuneeyongerayo n'enkola nga bw'eri olwaleero tujja kubeera nga tutuuka ku bwenkanya bwe twagala. Mujjukire nti bamaama bangi bafiiriddwa abaana baabwe nga tujjeko abafa nga 18 ne 19 November. Bamaama bangi bawambiddwako abaana baabwe, abataata bangi bawambiddwako abaana baabwe, abaana bangi balekeddwa nga bamulekwa, bakitaabwe ne bannyaabwe ne battibwa, ninga bafiira mu mikono gy'abakulu mu gavumenti, ninga mpaawo avaayo kuba nti avaayo kubawa obwenkanya. Mujjukira mwami Yoweri Kaguta ati buhabura ya admiti nganga 18-19 November nti yali mabigawo obutemu obwo obwakolebwa. Bibyo n'ebimu ku byo bye tuli mu kuŋŋaanya kubanga ye yeerabira nti abyogerera mu kamera ate guno omulembe gwe tulimu gwa tekinologiya IT ali ku kika ekya waggulu. Manya Baganda bagamba byerabirwa mugambi kati ffe tukanya collecting a record, we do record keeping, tukanya kutereka nga bwe tukuuma ate bwe tubitwala gye biteekeddwa okubeera nga bigenda. Therefore neeyongera okubagumya nti mu International Criminal Court omwaka guno ogwa 2024 bwe katajirya ebintu bigenda kutambula malidaadi era mujja kulaba nga ebbaluwa evaayo kubaga emawulire gende mu kufuna okuva ku luuyi olwo okuva mu bannamateeka. Bagamba nti enteekateeka eno terinnyibwangako ku kya wakati ekyeyongera okulabika nti ekolebwa bukwakku era etambulira ddala malidaadi. International Criminal Court ekyeyongera okwekenneenya affidavit oba obujulizi obwaweebwayo era nga ne Bobi Wine nkiwaya tuteeyo obulala okweyongera okulumika abanene mu gavumenti. Kyemuva mulabanga bangi bateekeddwako envumbo mulaba abakungu ba gavumenti olwaleero mujja kwewuunya lwaki cabinet reshuffle tennabakolebwa. Bibimu ku ebyo ebireetedde reshuffle okubeera nga becoming a difficult for mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa okubeera nga agikola kuba yeewuunya nnondaani ndekaani bonna baliko envumbo ani gwe nnaatuma mawanga ge Bulaya. And remember n'oggobwa mawanga ge Bulaya kye kimu ku bintu ebiteekeddwawo ate nga America teribulwadde kuwanika era nayo neeteefuteefu okulaba nti egattako omukono kulaba nti obwenkanya bufunibwa obw'eddembe ly'obuntu erityoboddwa mu ggwanga erya Uganda. Therefore mbakunga nti tetulekeraawo. Ebya International Criminal Court bitambula mpola naye mujjukire nga nti kamukamu gwe Muganda. Bulijjo tukoma okukuŋŋaanya obutambi n'ebifaananyi ne tubitwalayo bivaamu ebibala ebirungi era bye bibaluwa ebyo muwulira ebiyitiŋŋana buli lukya. Therefore tutambudde ne Shay Ashraf omulombi w'edduwa munoonyeko ku namba yeewe eryawo berenga ofunawo enjawulo ogwo ayina amaginni ebiteega amayembe bikubonyaabonya ebyekika mukubireka kulombere ku dduwa embeera edde mu nteeko. Mbaagala nnyo tudiŋŋane mu vidiyo eddako mubeere bulungi mweraba.